Goba obwavu mugatali konfufu. Nga wagidwa Regal Paint. Regal Paint. It's not just paint. It's personal. Nenads. Somesa balimi. Basobole okuva kunima. Etunulira okwekusa. Bade kunima esobola n'okuba wensimbi. Goba obwavu ngolunda enkoko zino ezimanyiddwa nga crayers enzaaliranwa mu ggwanga erya Buyindi ku ssemazinga wa Asia. Enkoko zino eziyambye ennyo Abayindi naddala ab'omubyalo okulwanyisa obwavu ky'ekiseera naffe okuzeeyambisa. Obaoliawo obwavu bunaafuuka lufumo naddala mu bantu abafuna mpola abadaagira eyo mu masoso g'ebyalo. Kati kumpi emyaka giweze ebiri ng'abalunzi mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu ng'okugeza Gulu, Apach, Kabale, Mayuge na wano njegwe yigoza ekibuga Kampala ewa Kiso benyigidde butereevu mu kaweefube w'okugezesa enkoko zino era ne bazuula nti nnyangu nnyo okulunda kubanga zirya kumpi buli kimu, zikula mangu, zizitowa bulungi ng'ate zibiika n'amagi mangi ddala. Bogeraageranya n'enkoko zino ezaffe ennansi. Bw'oba zirabiridde bulungi zino kurwaira, nyangu nnyo okutoola omuntu wa bulijjo mu bwavu okumuzzaako ku mbeera endala. Kubanga zino enkoko mu myezi ena, enkoko beewaziza kilo 3-3.5 nga wane Mayugo be Busoga empanga eba esobola okutuwa ensimbi eziri wakati w'emitwalo 4-5. Zibiika amagi mangi. Kubanga enkoko omwaka ekuwa wakati wa maji 15-2. Ekitali kuzaffe zino enganda eyaffe ekuwa maji wakati wa 5-6 omwaka. Olw'okuba gali maji manene nga galinga ga nkoko nzungu, twawalirizibwa okugatunda mu supermarket engeri gye twateekanga mu greens ebikoola ebyo omuddo aba supermarket ne bagaagala. Olw'okuba galina enjuba eya kyenvu, we twatandikira okutunda mu supermarket nga gana ag'enzungu tule bagigula 6, naye ng'eyaffe bagigula 9. Enkoko zino okumanya tezitawanya, tezirina kizibu. Ne maama ono wadde mukadde nga waali munyomye nti ate omukadde, naye ne tumuleetera enkoko 10 wano. Kyenzudde mumu kugamba tezirwalwala nga ziri endala. Ne bwe zirwala bweziwa eddagala ziddayo mangu okusuuka okusinga ziri endala. Ate nungi kugamba buli kimu zikirya ekigaji, zikirwanya ne zikirya, ate era ndowooza ekigaji kiyamba okuzikuuma nga nnamu. Ebyava mu kunoonyereza n'okugezesa ku nkoko zino bimaze okukakasibwa nti kya mazima enkoko ziyinza ddala okuyamba bannayuganda naddala okwongera amaanyi mu lutalo lwe tuliko olw'okufugaza obwavu. Ekitongole eky'ebyobulimi n'obulunzi ssaako n'obuvubi nga kiyita mu kitongole eky'okwaza endyo mu ggwanga mu lufuutifuuti ekiyitibwa National Animal Genetic Resources Center and Data Bank oba kiyite NAGRIC wamu ne kakensa mu by'enkoko America Jagdev Sharma ng'asinziira mu yunivasite eya Arizona eyo mu America baanoonya obuyambi obw'ensimbi obunaabasobozesa okugula enkoko zino mu bungi okuva eyo mu Buyindi ssaako n'okuzituusa ku bantu abangi nga bwe kisoboka, olwo nno batanule okwekulaakulanya. We twogerera bino ng'ekitongole ekya Biru ne Melinda Gates Foundation kyadduukiridde dda omulanga nkuba bannayuganda okwekulaakulanya nga bataddemu ensimbi za Amerika ezisoba mu 80,000 oba ziyite dola mu kaweefube ow'okusaasaanya enkoko zino. Enkoko zigenda okubeera nazo 8-10 zijagenda maka agali mbyalo abalina enyingiza nga ya wansi n'okusinga abakyala n'abavubuka. Kati nno nga bw'okitegedde ndowooza omukisa ogunaatuuka eyo mu kitundu gy'oli twoguganye kukuyitako. Obaoliawo muno naawe mw'onaayita okugoba obwavu mu makaago. Goba obwavu mugatali konfufu nga wagidwa Regal Paint. Regal Paint. It's not just paint. It's personal. Nenads. Somesa balimi. Basobole okuva kunima. Etunulira okwekusa. Bade kunima esobola n'okuba wensimbi.